When a fool cannot tolerate a wise man, it is understandable. When a fool cannot tolerate a wise man, it is understandable. Since it is in Uganda, bantu bange basikete. But when a wise man cannot tolerate a fool, then where is your wisdom? Ebyo bye bigambo eby'omukulu Bobi Wine yali yabyogera eddako, naye ate omukulu ono alinga nabbi. Ebigambo bye byayogera oluusi ebimu bibeera mu past ne present. So ebigambo ebyo ndowooza omukulu Gravity yabifunye bulungi nnyo. Abaana babijeyo ate basobole kubanga bamutegeeza nti principal oba muyite president wa bannayuganda abasinga gwe balonda ye nga ye omuntu aina ebintu byazayogera ate nga mwatu bituukirira ate ngera bigenda kubaawo. Kyovola yatuuka n'abagamba n'obagamba nti Kyovola aba yetaddamu bamuwalampa. Oluyimba lwe yayimba emyaka nga 15 emabega, essaawa zino buli omu akirozaako, buli amulumba amukongokako yekka nga ye takuzeemu yadde n'ekigambo. Kati essaawa zino aliwo ye Gravity. Progen Media.